Okola kyamaanyi okukumira ku munyinyi eggwanga Star TV ndi Rachel Achiranga program Busingane era nga bulijjo mu program yaffe Busingane tuba tukyaza abantu ab'enjawulo abalina ensonga ez'enjawulo era nga basaba okuyambibwa. Olwaleero nno ndi n'omwami Buchana Sam Buchana era nga wa Buchana Investments twagala atunyonyole ki nsonga ki gyalina olwaleero okutugamba. Nesimu kusengana sena nange nesimu kusanga ate ndamusaba abatulaba bonna abalaba Star TV balamusiza mwenna ensonga endese wano yakunyonyola nsonga zange njagala public ebeeyo etegeere amazima balaba amazima kuba bawulira bino ebigambo byogerwa naye njagala public eveeyo etegeere amazima era mufune okuyambibwa mu gavumenti kubanga ndaba ensonga zange tezikwatibwa oba tezifiiriddwako. Osanga omubbi w'enkoko bwe bamukwata asula mu kaduku n'amalayo n'omwezi nga yabba nkoko. Naye ate kakati omusajja nzibye 2.173 biliyoni teryamukwatako alya kutaala kyekisooka. Ekyokubiri ayina emundu ewuwe era yali yafuulayo nga balakisi naye teryakifuddeko kirondoola teryafuddeko kunoonyereza wabula buli watuuka ye aweebwa soft landing. Kati ne weebuuza eggwanga lino bwe liba litambula bweri tulitwalawa kuba omuntu afiiriziddwa sente ze ziri 2.173 biliyoni. Suspect musango gw'okubba sente z'omuntu takwatiddwa nti asibibwe era aweereddwa soft landing bamuyise mu nkukutu mu nzikiza azze akoze statement bamugajjangu ne passport yo na buli kimu ne mukazi wo naye ajje kuba bonna ba suspect. Mukyala wa Kaaya gwe bayita Anet Kigonya ekitegeeza omwami yekkaaya omwami omuyita Kaaya Tom Kaaya omukyala bamuyita Anet Kigonya era nga Kaaya Tom Kaaya ya nga bwengendo balaga zino empapula zonna zenkutte wano. These are original papers, original documents. Engeri gye nagenda nsasulamu bw'avaayo n'alimba public I paid this money in bits. Teri money lenda awula sente in bits tekiriyo omuntu wajjanga alina ekizibu. Mwami Buchana badde nsaba otunyonyole bulungi ekintu kino kyatandika kitya? Ekintu kino kyatandika mu mwezi gwa 2016 bwe kitandika babulooka bajja baŋŋamba nti no Kaaya alina ebizimbe byatunda ne mbabuuza lwaki abitunda nti banka ebitwala ne mbabuuza kituufu nti ye bibiri bimeka naga ziri apartment 27 kabulooka yaŋŋamba neŋŋamba kale tujja kugendayo olwasooka saafuna budde olwaddako nenfuna obudde ne tugenda nenjogera ne Kaaya ekiro petrol station ye yakaki bwe tutuukayo twayogera naŋŋamba bakutwala olabe ki apartment ezo ne tugendayo nenziraba nempitamu ne muzimu nenziraba neŋŋamba okay it's a good idea. Apartment ya 27 zireeta sente mmeka ekibuuzo kye nabuuza ne baŋŋamba zireeta miliyoni 43 zonna wamu. Ne ŋŋamba ennyumba ezikola turnover ya 43 miliyoni mu value yaayo kabisa ng'omuntu gw'oyagadde ozeegulira mwezo zigula about 4 billion or 4.3 because mu business ya real estate the profit is 1%. Bwe babibala era oba ogula ekizimbe obala kiyingiza sente mmeka then n'omanya value yakyo. That's how they value it here in Uganda or elsewhere maybe but according to the arrangement in Uganda kyekyo tekisukkawo era atunda ayinza okubeera ennyo less than that because yaba yeetaaga okukola ki okutunda. So bwe bantwalayo nenziraba nembagamba bino bimugambuza 7 billion sisobola zigula 7 billion no because ziyingiza 43 million ewe ziyingiza 43 million a month teziri mu value eyo owulira nimaga gwosasula sene meka nembagamba nsasula 3 billion
ne tubeera mu 3 billion nga tunegotiatinga then bagamba omugaga ffe twogereganyiza naye agaye mujje mwogere ne tugende wakaaya ekiro ne twogera twasangayo ne mutabani wa Kirumira yali waali ne kazini we gwe bayita Todi era naye yali waali abo bonna benjogerako bantu bakwatibwako kaaya si bange kwekyo ekiro tuba twogera nagamba tula mutabani wa Kirumira waali ne Todi nti nze saawa eno kankubire Kirumira oba gwe tonneesize mu byenkugamba Kirumira akubuulire nzaani gwe gwali kusoosa okulaba kaaya nenkubira mwami Kirumira nyumukubira mukulu wange kulamusi akaye yamukubira ku simu namala namumpa bwamumpa nenjogera naye ne mukulu wange kulamusiza je bali kwe ono ngamba bino ne bino naye nangamba oyo omusajja trust him blindly Kirumira nga yangamba oyo mutabani wange era nze mukuza ezo flats nzimanyi yali yazuulako ne Sudiri na mubanja era namusasula kati bw'abazi kuwo yali yewola sene mu Crane Bank before nazasasula nangamba era bwe yamalo Sudiri yamusasula takyamubanja era ndowooza ebyapa yabiyina ngamba biri mu banka nagamba obyetegereze naye nze nkimayizize talina akubbanja kaya nagamba tamanyi wenewolera sente mu Stanbic Bank eno gyemulabako wano kuliko risiiti eyo ogiraba ya Stanbic Bank naga wowola mu Stanbic Bank nti era n'ebyapa gye bikola ki gye biri ningamba no problem we start the transaction awo yatandikira era nentandika omusasula sente nga amaze okumbuulira nti uyu mutabani we era nensasula sente bwe namala okusasula sente ennaku z'omwezi nga 29 omwezi ogwokubiri 2016 badde njagala kubuuza esente zonna wazisasula omulundi gumu kwekyo sasasula kiro ekyo kimu ku ekyo kiro twakola transaction just ya sente entono ku makya omukyala we era kaya nangamba zolese zimpere mukyala wange kuba yali azeetaaga mangu nga alina omuntu gwasasula awo nanga azimpere mukyala wange akolere acknowledgement receipt of which namuwa sente ezo omukyala n'acknowledginga era ne mu meeting eyo yali waali era nga ne poloti azimanyi poloti namba na buli kimu n'acknowledginga n'asayininga oyo mukyala Anet Kigonya mukyala wa Kaaya era naye mbasaba bwe baba kuba ye mulokole kuli ati abalokole boogeza mazima mumubuuze nti no nyabo mwatunda property yammwe oba gwali mutu gwa kufera bantu oba mwewola sente wa bukyana nga temulina kye mumusingidde nga bbaawo wabyogera muwulire ebigambo bya mukyala we buli amba abalokole boogera mazima era yina n'ekkanisa gyasabiramu naye mugimubuuzanga ate mwogereko ne pasita we kubanga nze omulokole omubbi simulabangayo owulira ekyo kimu ekyokubiri ne tujja tusayininga endagaano eno risiiti yakubiri nga receiving sente ze eno agreement tugikola ennaku z'omwezi nga 7 March era yino era sente zasembwayo za depositingibwa ku akaunti ya Kaaya wano yazisayiningira ezennaku z'omwezi ogw'omukaaga kati okiraba nti nze musasula mpola so oluvannyuma lw'okusasula sente zino zonna oluvannyuma lw'okusasula sente zino mu ndagaano twali tukkiriziganyizza nti agenda kukwata land title azijje mu banka azimpe akwate consent ya mukyala wa agimpe akwate position agikole ki agimpe nze sente ezisigaddeyo musasule mu bbanga lya mwaka guno bwe natuukiriza ekikolwa ekyo
ekyokuweza sente ze yali ayagala notandika okubanja possession ebintu ebisatu bye twakkiriziganyako mu ndagaano byasigaze transfer forms bwe natuuka ne mubanja n'ajjako amasimu n'afuuka kirala nga munoonya talabika ewe barakisi otuukayo teri access paka bwe nateekako ennyo kirumira pressure kirumira namukubiraga naye owaayi omuntu akubira essimu tokwata omusajja asasula sente ze tomuwadde bye yasasulira bw'oli ku ki nankubira essimu naŋŋamba jangu ningenda ne ndowooza maybe afunye breakthrough bulira bwe natuukayo yanza mu office nga natunywa omwenge nemugasize kunywa omwenge nze nnonye documents zange ezindeese then tukole ki tugende mu maaso nambuzabuzaawo mpaka saawa nga 5 ez'ekiro kuva saawa 3 mpaka saawa 5 ez'ekiro naye ne mutabani wange nemupushinga ziba ziwera 6 ngamba tugende katulabe mama Melissa oyo mukyala we Anet Kigonya ningamba ndowooza yalina documents tugenda tuyita mu kadirisa awo kuva ku ofisi okutuuka ewe etumala otuukayo akwata akonkona ku ddirisa Melissa gulawo gampereza ebyuma byange ng'omukyala atandika kujjayo mundu ekwemu paka mundu 6 ng'aziteekaawo jjukira wano mu ofisi abadde alina pisito gy'anyeenya ku lugalo bw'ati bwanywamu ngasimu ebigendererwa bye neŋŋamba omusajja omu sanga zibeera ze okutyolwo kwali kwatandise dde okujja mu mutima naye nga ndowooza omuntu ayinza okutta kati watta omuntu yakikola atya kati nembeera nga mbaza movement ze era wakyusiza emundu nyinza omubuukira nga byentambulirako ebyo kale bwe yayita emundu ezo ninga kati kandabe point kikyagendako nyimiridde naye very close nga yimiridde nga onyimiridde wano ali wano tuli naye ate wanatuuka ne ku point erowoozo bambukire n'emundu kati alabika ayagala kutta nze kambukire mundu twetti nine nga nyina mutabani wange bwenfiira mu kavuyo kano n'omwana wange yeka yakigenderwa kikyayina yayagala gamba nti nazira mundu kumubba kuba zino emundu zirabika tezirina mu mateeka enzo ganze nazireese okitegeera kale bwe nabirowooza mangu nenfuna ansa nembeera mukakamu nnyo ne mugambe newe ndowooza okooya nnyo eno subject katugireke nakomawo ddi muwooyawooya emberedde mu nteeko nze nfulume bulira era nenkola ki naye ndabanga ndowooza alaba ekigendererwa kituukiridde antiisatiisiza nzikiriza bwe yamala okujjayo emundu zino nabeerawo for almost 3 hours yakuba amasasi mu bbanga naŋŋamba kino ekikolwa nze nkikola nzeka mu Uganda era buno obuyinza nze mbuyina naye IGP tasobola kukikola teri na general UPDF asobola kukikola ekyokuba amasasi okitegeera nandaga nti obuyinza yabuyina obwenkomeredde era wamaanyi nnyo mu Uganda okitegeera kati agamaanyi nze nali manyi abasirikale ba UPDF tetukyabalaba na ku kkubo babeera mu barakisi okitegeera abapoliisi babeera mu uniform ku mirimu gyabwe kwegga neewuunya nnyo nti mu Uganda ate musobola okumerukamu omuntu ow'ekikula bwekityo so aluddemu era atulugunyiza abantu bangi kati ge mawulire gengenda nfuna kuba abantu abawulidde nga nvuddeyo nkuba omulanga nkubira gavumenti omulanga nkubira abantu bonna ne batandika ate okunoonya nze naffe waliwo byasala omukoni eruweeru mwabiwulira fayiro bagifutyankane kati teyavaayo abantu abo babonaabona olwokuba tebalina bwogerero bano yabatwalako ettaka mayiro 9 ndowooza bona bo balina bye bayiseemu bingi bitegeera babonaabonyezebwa era tebalina access ku ttaka lye balinako buli document one by one. They don't have access at all. Kitegeera era baatuukayo n'abakwatirayo n'omu ne bamusala omukono
nga bayine mundu nya n'abantu abayambadde ebyambalo bya UPDF kugaya ebyamaje sinza gabya UPDF ebyamaje kwayinza okulonda uniform mu kuba n'abyambaza abantu nibakwate mundu goyinza okuloza basirikale ba UPDF ninga tesi ba UPDF. Dearly, I don't think in Uganda we have a disciplined army, by the way. Ndoza namwe muyinza okunjulira ku ekyo. Our army is disciplined. Sisuubira nti waliwo amajje agayinza okuyingira mu kikolwa bwekityo. Owulira kati oba bali bakyogerako bali byatulugunye Luweero ne bagamba naye amajje gatukwata bamubuuzaga amajje majje ki oshegera uli omulanga gwenkuba nange nkyogedde ayineze mundu bamukwate bamubuuze mundu ezo ziriwa ye yagamba polisi mbw ayine mundu emweri mu mateeka ate we natiire nnyo nti polisi kwe kumukwata uli yali anoonyereza ku musango nagamba kaya bamusibe kituufu kati kayo lwamuteekamu nga ku makya balina okukeera bagende bakole search ate Grace akulu akulidde CID n'akuba amasimu ekiro ne basumululaani kaya okitegeera kati that is unprofessionalism kubanga omuntu nga yeggo okulidde ekitongole ky'ebyokunoonyereza mu Uganda mu ggwanga lyonna bagaye omuntu ayine mundu era akwatiddwa sibiddwa okitegeera gwatali mulamuzi gwataje ate ekiro omusumulula otya agende nga tebanakola saaki akwekeze mundu bwana amalozi kweka ave yatoddeyo okole saaki oluvanyuma lwa incident yaliwo ekyo kyambeerako nagenda ku polisi nempaaba omusango polisi eya Old Kampala era omusango ne bakufrustratingirawo fayiro ne bagiyite wa DPP bwetuuke wa DPP ate akulo n'agiyite ewuwe bw'agiyite ewuwe ne ngamba kati bino bigenda kundwisa kanzigulo fayiro endala eya threatening violence nabyo mbibanyonyole ku wano kyekitebe kya CID headquarter ekinoonyereza mu ggwanga lyonna bwe nateekawo ogwo omusango basobole okunoonyereza ate bo balinga abagamba nti ate ono aze waffe omuntu waffe ate kiki owulira kati oli omukyalo omulala yali akola ku byokunoonyereza okwo alaba facts agamba ono omusibe tava wano agende mu kkomera amusindika ku polisi wano egindi Kabalagala bamuyingiza n'akatambi kayina ng'ayingira mu kaduukulu nga mulamu atambula ye akulo kyagamba mu musajja bamugambye yazimbye olubuto ayina entumbiizi azimbye agenda kufa yerizoni gye yamusumululako n'omusajja yali mulamu okitegeera ate akulo to make matters worse nasindika ne personal secretary we genda wali obeerewo ompe essimu gaye mugerwa nti nze njogere naye DPC wa Kabalagala nabuga nenga kiro olina mga nze nkoze order musumulule okitegeera niba musumulule ekiro kati omuntu ayine mundu ezo omusumuludde ekiro ekyo ate ng'osuubira nti ntojja kuddayo okole saaki ebeera ntuufu ye bannaye abatulaba temulaba nti waliwo olukwe waliwo ekkobaane wayongera okwongera okugenda okunoonyereza mu nsonga lwaki baata omusajja oyo ensonga era nze nekubira bwekubizimulanga kuba kyali overwhelming nakukubira mu PSU ekitongole ekikwasisa empisa abapoliisi wekiri era omulanga nagukubayo gyeguli era ate saarekeraawo nenkubira omulanga Parliamentary Security Committee era nabo nabawandiikira nsuubira nti mubbanga teri awala kuba balinamu okutaataganyizibwa mu nsonga ya politics ye balimu neera nabo nakibategeezaako nsuubira nti bajja kumpita ne IGP naye nsuubira nti ajja kumpita byonna mbinnyonnyole kubanga bw'olaba enkolakolo gye yakolamu omusango ne position gy'ayina nga director CID dearly it's either unprofessional oba misconduct kati byombi abiyina it was unprofessional and misconduct of a police officer kubanga n'omwana omuto tasobola kikola ansubire nti katoli musirikale okitegeera naye kati gwe omuntu bagambye ayina emmundu wakabi nnyonnyonnyonnyo wabulabe ku ggwanga gwe omutadde ekiro omugaye kale genda enkya tujja kukola saaki ewuwo
emundu aba agenze kati goyizo kikola ekintu ekyo ngale toli wa police kati oba tosobola kikola ye akulo director wa CID akikola atya. That's my question. That is my unanswered question. I'm questioning the integrity. Kati akulo bwamala okwogerako naye wayogerako wasobola okwogerako naye sobola kati zisiza kwogera na muntu bwatyo kubanga bw'oba yamuta basi wagenda n'omugamba nti lwaki omusajja omutadde okitegeera the next thing kye nakola nalabamu obusiiwuufu bw'empisa bwe nabulaba ne mmanya nti omanyi waliwo enjogera ti omuntu bw'aba ali atakola ki kati era sandi mubuuziza nga alina ekintu mu ttama okitegeera kuba bw'oba tewalidde ate gwe osobola otya okuzibiikiriza omulabe bw'atyo kwanza mulabe wa Sam as a complainant, second is a threat to a nation kubanga emundu temusobola akula tasobola to accountability emundu kayazikozesa ki meaning she's an accomplice bw'aba yamuwa soft landing okudda yazikweke bambemanyi kyebazikozesa bakimanyi kati wagenze n'ogamba nti nno mwami Kirumira yali amutwalanga mutabani we wagamba kati mwami Kirumira wasobola wagezaako okumukontakti njogera naye era njogera naye almost on a daily basis yes ate oba n'ekyo ekiro ye mwennyini mwami Kirumira yagamba kanze nzije ku polisi njogere ne Kaaya akuwe sente zo kuba nzimanyi n'ensi yonna ezimanyi nti sente zaziyina ensi yonna ne bw'otambula in the world of brokers bakimanyi kati Kaaya sente ezo nazeegaana nti tuwazimuwa anti kati yamala n'akolawo kafojale munze ndi manerenda okitegeera ku mpapula zino z'embalaze bw'amala okukola fojale n'agamba namuwola bw'amala n'akolawo fojale ey'okubiri nti ansasudde naye fojale gye yakola ya kisiru nnyo olwo kyembadde ngenda okwogera naye kankyesigalize kuba ebyo ebibuuzo agenda bibuuzibwa okitegeera agenda bibuuzibwa nze mmanyi abantu baweddemu amaanyi bwe bakufrustratinga owa poliisi omu akufrustratinga ogwamu amaanyi n'ogamba naye poliisi yonna yayonooneka naye si bwe kiri okitegeera era mujja kulaba nga amazima gavuddeyo nga Kaaya atwalibbwa mu mbuga z'amateeka amazima tegeekweka. You cannot hide the truth. You can frustrate it but you cannot hide it. So byenjogera bino mugenda biraba muwulire nti Kaaya emundu zino bazikutte kati akola n'ayogera ki kuba bagenda zikwata gavumenti genda kusitinga baaka yebaka ngewulidde nti Kaaya ayina emundu era abazimanyi weebali okitegeera kati akola watavuddeyo n'akwata mundu ezo mangu oba Kaaya watavuddeyo n'agenda asaba amnesty nagamba ne mbadde nyina emundu naye ngenze mu amnesty ye kuba kikkirizibwa aziweeyagaye bana emundu ziizo omusawo gw'emundu guyinza omuvaako naye ng'aziwadde kuba twagala ziveeyo kuba ebyo ezikola tetukola ki tetubimanyi owulira era zabadde akozesa okutiisatiisa abantu n'okubatulugunya sinakindi abantu bali mu kufa mu Uganda wano ani abatta era battibwa batya era mundu ki ezibatta ayinza okuba nga yakulira n'ako akabondo k'abasiba abantu. I'm telling you. So nze ndi mweraliikirivu nnyo olwa security yange ngize mundu zikyali wa Kaaya owulira ndi mweraliikirivu nnyo nga twagala okukomekereza emboozi eno kigambo ki ekisembayo kiwandibaddewo nze nkuira gavumenti omulanga nti eveeyo enoonyereze ku Kaaya deeply basobole okugyayo emundu. Ekyokubiri njikubira omulanga nti enyambe okwikavaringa sente zange ezatwalibwa kyala kimpadde ne mukazi we Anet Kigonya kuba bombi bwe baali mu eyo meeting gye twakola nga ngula
bwe baali mu mpapula nga basayininga okutwala ssente zange n'olwekyo nze neekubira omulanga gavumenti eveeyo enyambe. Abapoliisi bakola, abamu balya weeru basiiwufu bampisa era bajja babangula biseera ebitali byawala era mujja biwulira nti baba bangudde. Basuubira nti gavumenti eyinza okuzibiriza ng'omuntu abbye munne atwala ssente z'omuntu biki bwe bityo. So nvayo neekubwa omulanga ate ne nebaza Star TV abavuddeyo okujja abankyazizza n'okumbuuza ku nsonga eno. Ate nebaza abalabi ba Star TV abagobera puroguramu eno nga okyali ku munyinyi gwanga Star TV ndi Rachel Achiranga puroguramu Busingane era omwami ekyana mumuwulidde ensonga ze. Yagamba omwami Kaaya alina emmundu yamuwa ssente ze era ng'amugulako ebizimbe naye yatuuka n'akola ki n'abyegaana n'agamba n'akola forgery. Yagamba nti no ono ye money lender. Twagala ate mu kitundu ekyokubiri twogereko ne mwami Kaaya ono atubuulire ddala omwami ono yamuwa ssente oba yamuwola bwozi ssente, yamuwa ssente ng'amugulako oba yamuwola bwozi ssente. Awo wennyini we tugenda okutandikira mu puroguramu yaffe Busingane eya wiiki ejja. Sula bulungi, weeraba.